Chidala. Njagala kino kigende eri abakyala mwenna mwenna ababeera miserable naye nga mwagala olw'okubanga mwe muli miserable olw'okubanga obulamu bukalubiriza nnyo yagala okalubiriza obulamu bw'omuntu omulala olw'okubanga gwe atolina kyenyi kirungi olaba ayina ekyenyi ekirungi liba ddogo bw'olaba omuntu ayina ensinga esinga ku y'okulabika obulungi nalyo ng'oteeka ku ddogo bw'olaba ku muntu ayina ebbeere nga ddene lisinga eriryo ate kisoboka abeerawo atya nga ayina ddene okusinga eryomulala gwe beera n'eriryo mulekeraawo okubeera miserable ne mukalubiriza obulamu bw'abantu abalala gobeera awo n'ogenda ku ssimu yo n'olyoka okalubiriza obulamu bw'abantu abalala oyogera agagambaganene oli ku social media ewemula oyogera bino nabiri because you're miserable work on your life mulekeraawo okukalubiriza abantu abalala nikirungi olaba bannango neyankwanya akamaze mpulira nyiza omwami Kuita obo mami ya kutisa genzi ya firidwa mbuka jajake masaka ndoza banawe za esande atoba chinsa nyusiza mutima nono mufe ya fuda nyambie nero bazebu chaye tenda magezi kamula genti zena mwanje mukira agenda na mbubira mwera na fuba nyankume musikulwa mwongereza kwa mwami hey kamutemye nyaka kule nze sikumi wana mwanje omulalu kati nino mulenze ya mkwanye juzi ngampo kukule miembe mwino weunye ya mkwanye ngazanya chenjala zonya bozi woma sige ama wago na buleto Mboza ya chivuzo chumu Chwale ya gadoku mboza na yungotia Walio kutemu chizigo Chibio ya sama nyo